Ku kyalo Kisenyi ekisangibwa mu luka gwa Kisenyi 2 Parish mu Kampala Central, mulimu abantu abawera era nga muno mwe musangibwa n'abantu abava e Somalia oluva Marinsi ab'okutabuka. Ku kitundu kino wadde kuliko eddwaliro lya Kisenyi Health Center 5 eriddukanyizibwa KCCA ng'era likola ku bantu bangi olw'omujjuzo ogubeerayo, abamu basalawo okuddukira ewa Maama Dorah mu kalwaliro ke akamanyiddwa nga Nankulabye Domiciliary Clinic. Nga Uganda ejaguza olunaku lw'abazira, tutunuulidde omukyala ono Margaret Nankabirwa w'emyaka 62, ono yakuguka mu kuzaalisa era ng'omulimu guno agumazeemu emyaka egisoba 4. Tutuukidde ku ddwaliro lye ng'abalwadde bamulinze dda ng'abamu bavudde mu bifo eby'enjawulo ebya Kisenyi nga mulimu n'Abasomali. Nankabirwa gwe tusanze ku ddwaliro lye ng'akakkala by'ejjije nga bulijjo, agamba ebimu ku byamusikiriza okusoma omulimu ogw'okuzaalisa yali muganda we eyali agukola, naye kwe kusalawo okubeera ekitundu ku gwo nga n'okutuusa kati taddanga mabega. Omulimu nagusomerera ngumazeemu emyaka giweranga oba 3-5 bwegitya. Okutandika okukola omulimu ogw'obuzaalisa natandika 1981. Ono agamba mu kiseera we yatandikira ng'olunaku akola ku bakyala abataka wansi wa 9 abajjanga okuzaala wano, kyokka ng'abakyala abajjanga okubakeberako okwebuuza abo tabala. We twatandikira okukola wano abakyala baali bangi nnyo. Jjukira bali baatendingisanga nti neeta aba waggulu awo aba state council naye nga tebazaalisa. Kati bwe batu abakyala bwe batukanga okuzaala ng'ebiseera ebisinga bajja wano. Atazze wano ng'agenda mulago, naye mulago ng'oluusi wabazibuwalira naddala bw'obanga tewanywayo ddagala, wabanga wazibuzibu. Naye ng'abajja wano. Oluusi oyinza okuzaalisa 6, oluusi oyinza okuzaalisa 8 mu biseera ebyo we twatandikira gombi. Omulimu guno Nankabirwa agufunyeemu era agamba asobodde okulabirira n'okusomesa abaana be nga n'abamu basalawo okusoma obusawo. Simanyi lwakuba nsobodde okuweererako abaana bange n'okubategekera future. Nsobodde okubalabirira n'okubategekera eby'omu maaso bwentyo. Abamu n'okubamekinga okwegomba omulimu guno newankubadde nga kale bandi walako naye still batekinze kose. Nga buli mulimu bwe gutabulamu kusoomoozebwa, ono agamba okusoomoozebwa kwasinze okusanga be bakyala okumulekera abaana ne badduka n'abamu obutaba na nsimbi ez'okubajjanjaba. Kati nga wano we tuli mu Kisenyi eriyo erimu kale abeesobola abateesobola, erimu abakakamu, erimu abayaayi. Osobola omuzaalisa n'akuddukako, oluusi n'akulekera omwana. Osobola omuzaalisa n'akuddukako n'agenda n'omwana we. Osobola omuzaalisa n'ofuna obuzibu ng'olina okumutransferinga okumwongerayo mu ddwaliro eddene. Guno omulyango gwennyimiriddemu guyingiza abakyala buli lunaku abali embuto ng'abasinga ku bo bafuna basitudde abaana. Bino byonna bikolebwa omuzira Maama Dorah.